olina omukyala mukyala wange mulina awagira tiimu ki awagira Arsenal naye wa Arsenal oyo tomugoba mukumugatte n'omugatta mwene empeta ajja kuwangaala awagira Arsenal oyo ajja kufumba awo ayinza okuba yakuwaayo n'omwana naga kankuweeyo omwana ku Arsenal nga tiimu lwegobye nagani oli kukola ki ebweru olinayo omuto Ronaldo zamutuume Jesus bamutuume kyonna ennaku zibalinayo Bukayo Saka abasajja ba Arsenal assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh muli muti abale zinababuzaako twasose mu lugambo naye nga muli muti abaganda bange oli ku Big Brother Uganda anze Big Bro Jamal omugenyi wange owa leero era nga musajja wange wa bulijjo ye mukulu Bwambale musajja omukenkufu mu byemizannyo omusajja omukenkufu mu bintu ebyenjawulo mu byobufuzi omukenkufu musajja munamawulire omutendeke mu mbeeremu oba endala kale mwebale nnyo mwebali eddala gye musiza okubanga ate mutulaba bigenda kubeera by'amaanyi bya mbeera ez'enjawulo nsaba obuze ku bannayuganda tulaba wano ndi ne musajja mukulu wano Big Bro nga bwagaye muwagizi wa Arsenal tubalamusaako mwenna naddala abawagizi b'emipiira ne bannabyabufuzi bannaddiini bannabasuubuzi n'embeera zaffe za bulijjo naye oba gwe tulina kyokola mu nsi ya Allah naye nga wooli nga atilisa akuwadde omukka ngossa tukulamusizzaako nnyo oli otya mwendi mpolampola bugamba si bibi birungi si birungi nange mwendi ensi njiraba nasigala kugiraba bulabi otaddeko galubindi oba ogiraba bulabi oti ngitunuulira bwendi kubanga ebiseera ebisinga ensi eno waliwo omusajja mukulu yaŋŋamba wennakaseka eyo bw'ogiremerako okwagala ennyo okumanya kiki kyeri nayo ate eyinza okukutuusa ewabi kati gitunuulire nanno mukyo yali ategeeza abantu bano betuwangaala era yensi nti yensi ensi ng'ojjako oli yagitonda yagikwasa bano abagiriko bo ne bafuuka ensi tugamba nti ensi neweerabira nti oba ogambye bantu kasoyogera ekigambo nsi oba oli ku bantu abantu balabe bulabi oba ensi be bagifuga be bagiryamu be bagikyankalanya abantu y'ensi oli otya principal wa National Unity Platform yabadde London n'akiggala buggazi nabadde ntunuulira sho kubanga nabadde ku live waliwo omukuto ogumu gwabadde ku live nga ngulaba naye abantu ayina ebintu bye yakoze binneewuunyiza bukulembeze ojja kunsonyiwa okutandikira awo naye nga wetugenda okutandikira ddala olw'ensonga wenjagala otandikire oli musajja wa munnabyabufuzi oli musajja atunuulira ensonga naye Robert Kyagulanyi Ssentamu ayina ekintu kye yakoze kisooka yarecognizinze abantu aba NRM n'abatali ba NRM mu sheeyo yarecognizinze pengepenge pengepenge ayina ebbanga lyatuuka n'atuuka ku mabega awo ng'atuuka n'asooka asabula Nuupu n'asabula Kyagulanyi newankubadde mu kusooka pengepenge yali nnyo nga musajja asabula busabuzi gavumenti yarecognizinze waliwo omusajja bamuyita Kojja omugezigezi naye awangalira Bulaaya naye musajja wa National Unity Platform ekyo nno kiina kwegamba kiina kyekiraga nti oba oli awo abantu abo okubawa baakapu n'okubeera nga tasosodde ate waliwo ekyansanyusizza principal yagenze abasinga baali balowooza kyegenda kubeera political wallahi so yabadde yakukuba bukubi bantu muziki anti kakati sonyiwa oyinza okuba okyalina byogezaho okunnyonnyola ku kyolabye mu show naye ebimu tuyinza obbyerabira tutabifunako mangu response yabyo ekisooka nange njagala kusooka kwebaza principal n'okumuyozaayoza infact twandisose namuyozaayoza ekimanyi nti eyo yeshow gye yasoose okukola mu Bungereza oluvannyuma lw'emyaka nga 10 nga bamusibidde ekikookolo emyaka 10 kati bw'aba yazzeeyo ngoera omuntu omugezi bw'abeera infact ani intellectual yenna yabaye tayinza kgenda tandika kukola ntalo yabadde ayina okugendayo nga ekisooka ng'omuntu ali passionate about music omuntu
alabika nti kyali kakitegeera yabadde alina osooka okuddayo amanye bano abantu baagala ki ab'e London. Abantu bw'otwogera London tutegeeza Bungereza oba UK nga bwe yandibadde. Tukwaniriza ku Mugisha Nandi Tours and Travel. Oyagala kusoma, kulambulako oba kutambula na mwagalwawo. Tukukolera ku students visa mu nsinga Canada, America, German, Netherlands n'endala nyingi. Ate gwe visa yalema, Mugisha Nandi Tours and Travel ky'ekyokuddamu kyo. Tulina obumanyirivu mu by'okukola ku visa n'osobola okutambula. Tukuwa n'amagezi nga wandyagadde okukolera e Bulaaya. Mugisha Nandi Tours and Travel ekuyamba okkulungamya okufuna obutuuze, tulambuza saako n'okufunira ebifo eby'omulembe aw'okusula n'okukyakalira mu Uganda. Tusange ku Kalungu Building okuliraana City Square, Kampala Road, Level 4, Room 1. Okumanya ebisingawo tukubireko nti abantu bali bamumiisinze emyaka eyo gyonna music we. Era bwe yabadde atuuka yabagambiddewo nti Bobi Wine yazze omuyimbi naye Kyagulanyi azze naye. Okategeddaako Bobi Wine omuyimbi azze naye azze naani? Ne Kyagulanyi. Nga abasuubiza essaawa ennungi 3 eza non-stop music. Kati gwe omaze emyaka 10 ng'omiisinga omuyimbi wonaga essaawa 3 ngenda zikuwa gonko. Yes, abamu tebaafuna mukisa mulabako mu rehearsals naye yatuuka moment ezimu mu rehearsals nga bw'omutunulako nogafa bamanyi eby'omunda noga nti yes abagenda okulaba kino ekintu bagenda funa value for money. Yasooka n'ayimba ennyimba 10. Ennyimba 10 non-stop. Oyo ye muyimbi olwo non-stop. Ebyo buvubuka nga n'eddoboozi terinnabaako wadde okwekyusaamu. Ne mulina abayimbi wano ku live. Mulina abayimbi wano DJ Tumbiza Sound sono biki aba yakatandika akaloboozi ne kabulirayo. Omusajja omuwulidde olabye kibayita omuyimbi nti oteeka okubanga oli mu ddoboozi lyo okubye ennyimba 10 katuzibale ekitono ennyo kubanga ennyimba ezimu tezibula kuba bumpimpi buno obuyimba olwo message yaazo. Chorus yennyini esooka n'ekunyumira. Message eri mu bitundu by'oluyimba nayo n'ekunyumira. Ate message kikulu nnyo kubanga siwulira nga oluyimba lwe yali akubye ne bwe luba lulimu style ki oba ya kikaki kubanga akubye ebika bya music bingi. Mulwakuba mulabanga omukubi wa zineza mwezi okubuukabuuka naye akuba ebika bya music bingi okuva ku reggae okudda mu rumba akuba sausa akuba buli gwafa amanyi music tusobola okunnyonnyola omuyimbi oyo gwe twogerako Bobi Wine. Naye zonna agendayo n'ablendinga bulungi nazigatta bulungi bwakakkana nakkakkana bwabuuka n'abuuka bwakuteeka wakatikati n'obeera wakatikati akuwa obudde n'okakati obudde bwakuwuliriza n'akuwa obudde buno obudde bwakusituka kukyamula mubiri n'akuwa obudde bwakufumiitiza noga agambye eki omuyimbi akyali ogu naye byonna ng'abikola. So ab'e London mwera mujja kwebaka ennaku ze mwebase kubanga mbadde babeera ku bunkenke. London si wakwebaka kuddawo ku mbolera babeera mu kukola bandibadde ba ZZ abatuufu zakolawo zandibadde ez'okulya zakolawo zaalya ne bakola ne bafuna ezibafissa ne batereka ne bakuleeterako nawa ne Kampala nga bw'okitegera. So bafunye omukisa okuddamu okufuna ku muyimbi Bobi Wine ng'ali fully packaged ng'abaleetedde message yennyini entuufu. So mu mbeera efaanana bw'etyo nze mbayozaayoza naye yennyini muyozaayoza okuba nti he was embraced back. Abantu London niyo sewa abantu izo gira bange yokusaaga niyo abantu balwana okgendayo ate Bungereza yitata w'ebyobufuzi by'e Kampala. Kati ngojeka America okuba nti bayingira mu America si yatufuga wano si yatwala indi si yali etufuga wano Bungereza yali etufuga ekyo nakyo ino kimanyi. Kati wewe kuyigino walinze nga tekufaako tekwembracinze oyinza okulwana ebyobufuzi byonna n'okola buli nga yo Bungereza kulaba bulayi wega genda mugeremba America bamwe biki buli kuwa blessing olikola ki naye kati ataawo katolede ke batandise kati wano bamwe yes bamwe embracinze whatever the challenges. Kansala Bwambale nga emboozi ya principal gitadde wali wabbali njagala tugende ku kibiina kya National Unity Platform kyennyini ebintu ebizze bibeerawo embeera eriwo eya Honorable Mathias Mpuuga twajogerako era ku platform eno n'otangaaza abantu naye Nuupu gwe mu ndaba ye y'ebintu nga toli biased mu bintu ebyobufuzi ebya kisajja kikulu. National Unity Platform egenda mu maaso edda mabega. Ekyokubiri ku bintu ebiriwo ku National Unity Platform abakungu nga Oweekitiibwa Mathias Mpuuga abakulu ga Abedi Bwanika tugambe nti bagigattako ettaffaali bagitoolako ttaffaali yabaffe
bwe tubanga tutuuse ku mbeera eno ey'olwaleero ey'okubanga principal atuuka n'akyusa omuntu ekibiina ne kikkiriza olwaleero principal agenda komawo okwesimbawo ku ntebe esembayo eya president. Oba oliawo bannayuganda basobola okuba nga tebakimanyi, bannayuganda basobola okuba nga bakiraba bulabi olw'okuba alwanirira emirembe gy'alwaniridde, naye ekikulu kya byonna mu kutangaaza ku National Unity Platform egenda mu maaso edda mabega ku bintu ebiriwo. Anti ekireeta obuzibu wano ffe kugatta bintu biweraawerako, naye olw'okuba nti kyakutangaaza tujja kusobola okugezaako okutangaaza kye tulowooza nti ekiri waggulu kubaka tugambe nti kiri wansi w'okutegeera kwaffe, obuntu tumuwe ekifaananyi ekituufu. Munnabyabufuzi gye buva ne gye bulaga alina okuba nga tatambula nga gwe bw'omusuubira kutambula, oba nga tatambuza byabufuzi nga gwe bw'omusuubira. Tukiyita kubeera unpredictable. Tuyinza kubeerawo nga gw'omanyi nti oyo gundi ajja mu kifo bwe kiti ku lunaku bwe luti era ajja kujja wano anywera wano buli lunaku kwa caayi nawali nga gwe omutegeero yotaba munnabyabufuzi. Munnabyabufuzi alina okuba nga buli lwajjajja n'ekipya ng'ekipya kyazze nakyo kikuleetera okumanya nti ono ali ku mulamwa. Oyogedde ku kibiina kya NUP kigenda mu maaso oba kidda mabega? N'oyogera ne ku ba individuals. Kankubuulire ekiyimirizaawo ekibiina ekyo kyoyogeddeko ekya NUP era kikifuula eky'amaanyi gy'emiramwa kwe kyazimbirwa n'akaseera mwe kyajjira. Mwe abagoberera ennyo ebyawandiikibwa, ensi bwe yali eri mu matigga nga kumpi egenda kusaanawo. Ofuna bulungi nnyo. Abantu ab'amaanyi baaliwo biseera ebyo nga batiisa ne bakabaka ab'amaanyi, naye omuntu eyajja mu kuyigganyizibwa ennyo nga buli omu ne bakabaka nga bamunoonya baagala musaanya nti waliwo akaana ke batugambye akazaaliddwa kuno mukanoonyi bamukatta mukole ki? Mukatte. Mungu bwe yakabikkako obusubi ne bakajja ne mu kitundu mwe kaali kazaaliddwa ne bakakweka gye bakakwese kagenda okudda okubaako bye kakolaakola bwe kati. Njagala ombuulire mu bantu bonna abagobererwa Katonda gy'ali waggulu eyo atuulira bye twogera wano, eriyo omuntu gwe baprayizinga okusinga Jesus oba Yesu Kristo? Ninga yajjira mu ngeri ya low profile, yajja mu kugamba nga baga nti yazaliwa na mu kiraalo kya nte, yazaliwa na mu kiraalo kya nte, naye bw'amala okugguka bw'ati ne bye yakola mu process ebyewuunyisa byonna abantu bane bakizaga nti omusajja ono kituufu w'amaanyi. Kaakati ne National Unity Platform ng'ekibiina ekigobererwa, kubanga ne Yesu Kristo alina ekibiina kye yali akulembera ekya abagoberezi ne bagoberera bugoberezi. Nkakasa omukulu ono Kyagulanyi Bobi Wine engeri gye yajjamu ekulaga amaanyi g'ekibiina kyakulembera kyatondebwawo nga kirina mu suspense. Anaaba n'ekibiina taabeere na kibiina, aneegatta ku DP yeegatteko, agenda mu FDC agenda kwesimbirawo mu kibiina nga biri awo ebityo. Kale luli yajjidde ku independent kuba baamu makali naye ku luno nga bw'alaze intention nti ajja kuba president agenda kujjira mu kibiina oba independent nga bano ba independent abazze nga beesimbawo baleeta biki bikyo kitegeera bangi. Nagenda ko ne wamuzeeyi bidandisa lyeyo nagenda ko mu kibiina bibaddewo bingi nnyo naye bagenda okumaliriza nga baali bamugoba bugobi kumpi kusina kumugoba wabula baleka nti baalinangamu ekyo nti ate kati nze gwasanzeeyo bwe muwe ekibiina ng'ayagala kwesimbawo nze mba nkyesimbyewo kuganga okwesimbawo bamugutwalanga mugano. DP yagaana kuba mawe era ayagala kwesimbirawo mu kibiina ekyo. FDC abaali baagala ba Patrick Amuri ati Oboy Power Poma Oboy Power ne bagaanyayo nti Besigye toleeta muntu wano tumutawale naffe twagala bw'ajja natwalako amaanyi gaffe nga bo balwanira amaanyi gabe balowooza kubeera bubeezi mu opposition ng'ab'amaanyi. Gye yayita yonna yonna bwe tujjayo ebintu bino bimu biyisa bubi abantu. Naye ekibiina kya NUP okubeerawo mulimu abantu b'olaba ng'abanafu mu by'obufuzi naye tonyoomanga muntu mu byabufuzi kubanga ate be baleeta amagezi agasembayo nti tufune ekibiina ku bino ebyajjira mu biseera bya Kayuba abantu bye batamanyi nnyo twogere n'abantu abo kibalamu yajja tuwa ekibiina. N'abalala baaliwo wali wiiringi naye nga baga nti bano nga banafu mu mitima bwe banaabakangakanga betemeeza obbakangamu enkanga bbiri ne bagamba afere tunnamuwa kibiina era tukimuggyeko. You understand? So kyava eyo mu maanyi ago era nkakasa mwalimu amaanyi ameekusike agatali gano agamu agensi nti gundi alagidde oba gundi wabula olinaga nti oyo gwe muyiseemu ayinza okubanga muntu mutuufu tajja beefulira kuba baakanga kibalama kujja ngo gutobadde waneeno bamubuuze okitegeera. NUP negenda okuwandiisibwa ng'ekibiina ne wabaawo olutalo lw'amaanyi nnyo ku electoral commission awo eyitawo ebisaanizo birina oba tebirina nemala neekola ki neeyitawo abakubuulira ebyaliwo bakugamba
nti n'abamu ku electoral commission officials kiyinza okubanga ekyabagobesa kuba nti NUP yabayitako etya nefuna certificate of registration. Weewala abafere leka nkwanjuli Ham Connect UG ye kampani egenda okufunira omulimu ebweru w'eggwanga. Tulina emirimu egy'abawala n'abalenzi mu mawanga nga Iraq, Saudi Arabia, Iran, Bahrain, Qatar n'amawanga amalala mangi. Wano ku Ham Connect UG tutunda n'okugula emmotoka ssaako ne airport taxi. Gwe omwana ow'obuwala olina passport oba tolina, jangu ku ofiisi zaffe. Ham Connect UG emirimu gy'abalenzi nagyo tugirina nga ba security guards, ba cleaner, ba housekeeper. Gwe ayagala okumanya ebisingawo tusange ku FB Tower Building ewa Bakuli room number C03 oba tukubire ku namba z'essimu zino noti 75579386 ne noti 7551559193. Ffe aba Ham Connect UG tutuukiriza ekirooto kyo. Kati bwebazze bwekyo So kati nga ekigendwa yali talina ku registering. Kubanga ezze vuganya mukulembeze aliko ate nga teyeetaaga abavuganya nga b'amaanyi bali serious. Kati eyitawo etaleeta omuntu ow'amaanyi bw'atyo ali timely kyali myaka egy'abavubuka. Abavubuka batabadde mu byabufuzi abaleesa he's appealing bw'omuntu n'oliranga Kyagulanyi. Alina abantu be yaleeta mu byobufuzi abataalinamu. Yoga ndi agambye atya nti abadde batasalako nviri muzisaleko mwambale mugende mwewandiise mukole ki mulonde. Abali bagoberera obugoberezi music nga tebabifanako nabaga nti abo bamanyi nti owagira Kyagulanyi mu music we jangu olonde nabo ne bajja ne bayingira politics ate tebavangamu nakati bakyalimu yababikula amaaso bangi nnyo. Kati nkulaga gwe kyobadde obuuza nti NUP kabusi oba eyongera kulinnya buli muntu eyegatta ku NUP nga yajja na Kyagulanyi oba ne mulembe ogwo nga ze n'ekipya ekiriwaga nti tulina okyusa ebintu abatabibaddeeko babifeeko biyingire. Yayingira ate yayingira n'obukambwe bungi nnyo n'obwagazi bungi nnyo ng'omuwagizi wa Seno gw'obadde oyogerako tadda mabega. Kakati kuliko abeegaseeko obwegasi nga bagamba twali tumanyi ono muvubuka asaaga naye omuvubuka alabika aliki ali serious. Twali tumanyi nti alina baatya mu byobufuzi naye alabika alina baatatya. Lwaki? Nti bw'ayatulira omuntu nti kino ensobi gy'okoze ensobi kabeere wa mu nnyumba ye amwatulira. Kyakoze ku Honorable Mpoga. Sichi kati kankubulire abatamanyi kubanga bw'okitunulira mu kyo Honorable Mpoga akimwatulidde n'akimugamba. Nate abasinga babadde tebakisuubira nti Kyagulanyi asobola okuvaawo n'ayogera ku muntu ng'okusinza ku experience ya Honorable. Ne ku bifo bye yali amuwadde bitunuulye njagala nnyo mutunuulye nnyo ebifo kubanga omuntu bwa ekya commissioner kyajja luvannyuma omuntu bwakuteekamu obwesige n'aga gwe vice wange gwonziririra gwe mumyuka w'ekibiina kyaffe kino tundu eddene erya Buganda n'abalonzi bonna abagirimu nga bw'obalaba wesiri gw'oliwo osobola okuyimirirawo n'otambuza emirimu n'akuteekamu obwesige obwenkanidde awo abakuwadde ekifo kinene ne bwandibadde okomako ekyo nkiddamu nti n'addamu n'amuwa ekifo ekirala. Ontegere bulungi nnyo ekya lead of opposition akulira oludda olukola ki oluvuganya gavumenti nakyo kifo kinene nnyo ne bwe yandibadde ayagala nti binabaga nti kusanyusa bantu n'agamba nti kino nga bimuwadde ekya Buganda kati kanfuneyo ekikonge ekirala nkimatize nti gwe lead of opposition mbakwatira ebyobufuzi ebyokukwatirawo obukwatiza abantu era yandibadde komerera gwakutengera munene era nga naye atambula ajagaana nti ye munene waawano ye lead of opposition. Kitegera ekintu ekyo naye byonna yabikwata ebifo ebinabikwasa omuntu atya bwe bafunikawo obuzibu bwamukuluzaako enkiddamu ku kifo kiri ekya commissioner era n'akwata ekifo ekinene ekyo naga nedda tuyambe nga bw'oli munda eyo ogira okwata ekifo ekyo okikuume bulungi kulwo omonitalinga abantu abo kubanga amanyi amaanyi gamuwadde eno nga leader of opposition asobola okugakozesa n'okubeera vice wa Buganda. Kati ebisigadde ebyaddirira lwaki yamuggyako ekyo sagala kigenda mu nnyo buli omu akirabye ddala mu butuufu waliwo yasuula obwesige ku bantu abo baali beesigaŋŋanye n'ekibiina kyonna nga kyesize kubanga bw'awaayo n'agamba nti tuwadde gundi mulaba mutya bano ne bannene bendoosi nga nabaga owadde Mpuuga nti tusinza ku ngeri gye tumuzimbyemu nga bwe bagamba nti kuzimbibwa abantu bazimbibwa ntulaba nga atuuse ng'era omulaba ddala aggumidde naye kyekikulu kyabeena kibeera amaanyi ga kufuru si bunene bwayo kibeera ki amaanyi ga kufuru ofuna bulungi nnyo ogalabira ku ngeri ki gye bagiggula oba gyeggalamu oluggi luli ne batalwa akisesinga kubanga ekufuru si yesinga ekizimbe obunene ekufuru eba ki ntono bweti ku kizimbe olaba ekufuru gye bagamba twataleeko ekufuru enene esinga n'ennyumba obunene ekufuru eba ki ntono naye ekyeggula oba kyeggala
n'akasumuluzo akajjugula akaba kaki katono bwe kati naye nga kyekagula banka tunulira banka kuba era bateekako kufulu ne safe bateekako kufulu naye nga byoggalidde muli munda biki byamaanyi kati ku side eno kyengezao okulaga ekiri philosophical nti Mpuuga yalina kukola nga kufulu eri ebyama bya Kyagulanyi ne Kyagulanyi Jeno ne bannayuganda bonna nga yalinga omusingo oguggalawo sente za Munnayuganda zireme kubbibwa ekitiibwa kya Munnayuganda kisigalewo n'okukirwanirira aleme na kunyigirizibwa ekyatta obwesige kyekyo ekyokuba nti ebyama byatandika okuyitawo kiki ekyasinga okubeera nga kijja wakati w'ababiri bano okubanga ono n'atuuka okubanga amugamba kubanga singa yali amwesiga yandibadde amugamba newankubadde wakyogerako luutu ewedde yandibadde amugamba alekulira ofiisi eno n'avaayo n'alekulira olw'obwesigwa buli mukama we bw'agambidde lwaki teyakikola ekisookera ddala nti bannayuganda ekibadde kitulumya emitwe nakati ekibadde kya infact ekirabise nti kakigenze kivaayo be bantu nga mmwe nga nze n'omulala yenna okulowooza nti omuntu bw'akwasa obuvunaanyizibwa otandika omutunuulira ng'ogaa naye wadde ono yampadde obuyinza ekifo kyampadde kyamaanyi okusinga ye n'otandika omunafuya okunafuya omuntu aba akuwadde obuyinza n'abukwasako bwati gwe n'otandika omulabanga nti alabika ono yampa obuyinza munafu nnyo n'okusinga obuyinza bwekola ki kati gwe n'oyagala okukulembeza obuyinza buli n'amaanyi gali gaakuwadde ate otandika omulinyirira n'omunafuyiza ddala era kyova olaba mu bigambo bibadde biyitingana abantu abamu abadde bawagizi abawa respect oli gwe twogeddeko mukulu Mpuuga badde batandise okugamba Bobi Wine yaani ajjako Mpuuga ebifo bino kati ate amangu ago n'obatuna nogaa kati ate ono yeerabidde nti ate Bobi Wine yakwata biri ebifo n'abikwasa oli kati awo olina okumanyira amaanyi ge nti bw'aba ye yakwata naga mukama wange mu ngeri y'okugonda eyo gy'olaba omusajja oyo mugonvu oyo omusajja gwe tomusangangako bino omusanga eno n'omule oyo tomusangako ng'ayagala fukaamirira mwana muto gwasanze ku street eri mu zigeto zaffe namuga boy va mu kasasiro oyo jangu wano n'amukamfaatinga mu bugonvu bwatege maanyi ge bwakwata ekifungo ekya rope nakola ekifo kya vice president n'akikuwa lwaki olowooza nate munafu nnyo utandike n'omuteekako nti bwe mba mutunulira alabika eriyo n'amuwabya ate amuwabya kuwa ki bifo biri ebinene kati yamuwabya okugamba nti nedda tulaba nga avudde ku mulamwa so eyo topic sagana gigenda mu for today njagala kukulaga kiki kyobuuziza nti NUP eyongera kulinnya y'amaanyi oba enafu awo wetuli ekibiina kya National Unity Platform kigenda mu maaso oba kinafu okusinziira ku bizze bikiyitamu nga tubuzaayo omwaka gumu okubeera nga tuyingira akalulu kyenjagala osooka otegeere singa obadde olinayo ensonga emmatiza nti kyongera kukka wandigimpadde ne bwe yandibaddemu babbiri basatu mbuuza ku lw'Abannayuganda naye nze sirabawo nsonga yonna eza NUP wansi njirabanga ensonga ezagiteesaawo olw'okuba zikyalemeddewo Bannayuganda bakyakaaba obwavu eddembe ly'obuntu likyanyigirizibwa gamba bakyalinyirirwa mu nninyirirwa y'ekika ekya waggulu ennyo wano embeera eyo tuyinza giyita yampaawo atalikaaba kubanga embeera eri mu Uganda tujja giyita yampaawo atalikola ki kantandikire ku basuubuzi sikirabangako ng'omusuubuzi abamu ne ku Christmas baggulawo ne ku Idi olinaga nze bya Idi oba ebya Christmas tebikola ki tebinkwatako omusuubuzi ye muntu asinga okwagala okukola naye twakedde bukezi wano ku makya ng'abasuubuzi basibye omutima basi okusiba amaduuka nibaggalawo ne bagatuggaddewo ennaku bbiri ssatu okunyigirizibwa ku lulimba okutamala kulowoozebwako tetuggulawo ekyabasuubuzi waliwo ekintu ekyazzeewo ndowooza si kye kyabaleetedde okuggalawo kye bayita omusolo gwa ifreeze kino kyabadde nga bw'ogamba nti obadde n'ekiwundu ng'otambula nakyo naye ng'olita nakirinnyamu ifreeze yalinnye bulinnyi mu kiwundu kye babadde nakyo kuba okukaaba kwali kwatandika dda era baluddewo nga bakaaba nkiddamu abasuubuzi abo bakaabanga n'omuntu wa bulijjo n'akaabiramu era omuntu wa bulijjo yali agezzaako okwekalakaasa olw'ebbeeyi y'ebintu okukola ki okulinnya naye ate abasuubuzi ne basooka n'ogamba musooke mutuleke temutawaanya kibuga ekyo nkiddamu era nkyogera bulijjo omusuubuzi yagaana omuntu wa bulijjo mumulwanirako nga gaffe mutuleke mujja tawaanya ekibuga muleke tukole twagala kukola gwe omuzadde eyeetaze essomero erigenda okukubangulira omwana wo nga muyeeya mukozi ate ayite ne first grade katukwanjulire Shehan Standard Day and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala empisa eddiini ebyemizannyo n'obuyiiya bwonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala tulira n'entambula eri abayizi abaviira ewala gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo
tuyita ne first grade totunula obulala wonna okwewandiisa kugendera ddala maaso okuva ku nassale paka ku kibiina ekyomusanvu day ne boarding ng'ate n'ebisale birungi ate bisobokera ddala jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero tusangibwa Lubaga mu Bulwa zone okuliraana 24/7 motel gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku noti 773 773 359 ne noti 757 noti 626 96 Shihan Standard Primary School. We invest in education. Ekiseera kyatuuse nkuganye nti olw'okunyigirizibwa okuliwo kwampawo atalikaaba bonga bennyini nga bebagamba nti temujja tuggaddewo ne bemunajja okusoma ne bonota sente sijja kuggulawo kuguza mu kimpukumpu basooke batutereeze katumale okwetereza kyesirowooza nti ddala baakoze eki baterera ekyo kimu kukaaba weekuli omusuubuzi waaba akaaba pulezidenti yavuddeyo n'asooka n'abiyimiriza kyenkugamba nti yayimirizaamu naye ye soosi ya ssente ate eggwanga lino lirina okujja ssente mu buli ngeri era ajja kumaliriza okuggulawo ye soosi ya ssente zitambuza lino eggwanga kuba zino ez'okudibula ezajjanga eziva yonna gye zaali ziva ziringa ezakendeeramu kitegeeza omusuubuzi ne bw'anaakaabaddamu gye bujja ne bw'anaabagaye nti nemeddeko otya bajja okukoleza mugaye nti ssebo ggulawo oba oyagala oba toyagala kubanga ssente tuzaagala emisolo tukola ki tugyagala ekyo ng'okimaze njagala ongamye nti eri atakaaba school fees bujjo nga gwe byosomesa oli sure nti kati wasalawo nti ebyomutindo sibifaako asomere gy'akola ki gy'asanze bw'oba osazeewo nti oyagala kusunsulamu nti omwana wange alina kuba mu ssomero bwe liti oba bwe liti olina okukaaba school fees okusinziira ku mutindo gw'okola ki gw'oyagala njagala ongamye nti eri atakaaba amalwaliro kozi ensonga NUP ejja okulwanirira ongambe nti gwe ojjanjabirwa mu ddwaliro lyoyagala ati oyoga nti nze bwe mba njagala ddwaliro bwe liti ntuukayo biiru nsobola ojjikirira linganga bwe njagala gwe nkakasa buli munnayuganda ne bwagenda mu lisemba y'okuba lyalowooza nti erya wansi ennyo atuukayo n'agamba nazze nga manyi bajja kunzijjako emitwalo 2 bagenza okunkuba biiru ngeri mitwalo 10 n'asobola nze kati ng'olina okusalawo omulwadde afe oba gwofe oba ogenda otunda omufaliso kwosula osasula eddwaliro omukyala eyazadde aveeyo okunyigirizibwa okukyakola ki onalebo kati kino bw'okinuulira ennyo nti nuba egenda mu maaso kati nkugambye buli anyigirizibwa alina okwegatta kaalwana atuuke ku kyakola ki ku kyayagala bwoza bwe tuba tubadde nga tuli mu jjango mu kibira nga sayidi eri waliyo empologoma erya obugabi onfuna bulungi nnyo budduka bugenda gyeri nga bwategedde nti empologoma eri egenda tulya oba bunoonya we bwekuŋŋaanyiza nga budduka buva mu teritole ya mpologoma kati empologoma bwetandikoga ntaddewo wano wetukuŋŋaanira wetulira ekyemisana mujje tulya ekyemisana ng'ebuyita olowooza obugabi busobola ogendayo nga bwategedde ekigendererwa ekyo oba nga buli akagendayo ga nti gundi yagenze eyo okulya ekyemisana nga takomyewo kati kino kikulaga nti buli eyamanya nti baatandikawo NUP ngeze okulwanirira muntu wa bulijjo era ng'eremedde ku mulamu ogw'okulwanirira omuntu wa bulijjo tekolagana na buli bwanguzi nga bwewakirabye n'ebirala byonna ebanja abantu baayo abanyigirizibwa mu buli ango si w'e Kampala si w'e Bulaya si waawa tayinza atagenderera eri banyigiriza alina kudduka eri abanyigiriza agende eri abanyigirizibwa beerwanireko watya wamu era geemaanyi agakulaga nti buli lunaku oluyitawo waliyo omuntu n'ababadde bage n'abaali baakoledde ebibiina ebirala abatandise okuddukayo nga bajja muki mwami gundi yani ono waliwo omwami yajoyininze Nuupu juzi so buli ajjajja na birimba byabaki by'abantu ate oyo azze ng'abalala batandika dde okujja ebabekawo wonna abantu bali bava mu FDC nga bayingira babali bava mu NRM nga bajja ne bayingira ofuna bulungi nnyo kati ekya DP ate yo kyeyatuukako ekyokuba nti yeegatta ku mugendo ate yo kyagikosa nnyo nga yo ne kiba nti kyawa omwaganya abantu tuddukirewa abasinga baddukirawa mu NUP oba kyejogerako kitegera bulungi kati ekyamba baali okujja kyatwala na budde yalwa nawo kuba ku principles ze yera sobola kunywerera mu kibiina ekisazeewo ate okwegatta kwanyigiriza yandibadde yayingira dda naye nabo bagezaako okwetegereza oba ebigambo ebibaddewo ebingi bamala okakasa naye Bobby gye tugenda oba Kyagulanyi gye tugenda atambulira ku principles zifaanana zitya era yamaze ziraba naga nti bammatizza banjogereza naye nga nange ndaba ekigenda mu maaso neneegattako oyo ajja netundutundu ddene n'abadde batandise okujeekerawo mu mitima nga bagamba oba Masaka kiri kitya ate bagaye nti Judy agenze erimba bali nti nedda waliwe wali ekituufu ekyongera okunafuya abadde akuba ebituli ate mu NUP bw'obadde ogamba nti enafuwa ate ng'ab'amaanyi bongera gyegattako n'abantu abalala n'abatendewaliddwa nga banyigiriziddwa awalala yonna ne bajje nekikulaga nti eyongera amaanyi buli ludda olukola ki oluyitawo nze kyenkulaga si kitundu kimu
wabula mu bitundu byonna buli ajja n'ettundutundu ly'abantu ate waliwo oyinza oga nti oyogera Kampala yekka naye eriyo ebitundu by'omumasoso g'ebyalo ofuna bulungi nnyo mu byalo eyo eyali okutya okw'amaanyi ennyo abantu baatandika okuvaayo nga babeera open nnyo nga bajjayo ekiri ku mitima gyabwe ne bagamba nze kati nnoonya n'akakoofiira we kali nkambale oba ka t-shirt oba kaki nga baagala kujjalula kkala zaabwe entuufu kitegeeza nti kyeyongera amaanyi buli lunaku olukola ki naye ng'ekisinzo kireeta nti ensonga ezatandisaawo ekibiina ekyo ate zongera kulabikako okunyigirizibwa kw'abantu kweyongera ebintu byonna buli kimu ekikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo kyongera kulinnya bbeeyi kiwandiise effugabbi mu Uganda teriri ku level eri gy'oyinza okugamba nti oyinza ogirabirawo ku street naye ennaku ze bakiyita kukwata ku masannyalaze buli lwogezaawo okuba nga ajjayo engalo okwate ku masannyalaze go gennyini ge gakwekubira kati gw'olina kumanya bwe mba nga kwatako nina gakwatako ntya kunoonya gloves olyoke okwate ku masannyalaze ago tewali gloves zigenda kusinga NUP mu byobufuzi ebijja mu maaso awo. Big Brother Uganda webale kutulaba n'okutugoberera nkwagala nnyo muganda wange subscribing agenda wansi onyumyeko ne honorable mu comment section kisobola okubeera nga kitwanguya tewerabye banaffe aba Kozlin Furniture basangibwa wali Entinda ku Kiwatwe Road bw'obanga ogenzeyo balina office furniture balina ne home furniture era basobola okubeera nga ebintu babikola bulungi nnyo. Ham Connect Uganda Limited basangibwa Wabbakuli ku FB Tower Building era nga batwala abantu bweru naddala ensinga Saudi Arabia, Oman, Turkey, Qatar ne Dubai basobola okubeera nga ate babayambako ne bibanga bitambula bulungi omirimu gyabula gwo omuwala talina passport oba talina national ID era ebintu baba basobola okuba nga bakukwasaganyako bulungi nnyo. Shihan Standard Day and Boarding Primary School basomero bagamba bw'otwala omwana n'omubawa omwana abeera waka buli kimu bakikola bakuwaako ne bagaba half bursaries gwe atalina ssente bulungi mutwale Shihan lisangibwa Lubaga wali nga wakava ku 24/7 motel basobola okubeera nga ate bakuyambako bulungi nnyo. Tewerabye banaffe aba pizza bayita Pizza Origin basangibwa ku Jinja Road opposite Nema House. Bw'oba oyagala ku deliveringa ka pizza olina emikolo nga weetaagamu ka pizza bakubire ku noti 7 noti 8 79 88 54 beba Pizza Origin era nga ebintu baba basobola obba nga babikwasaganya bulungi nnyo. Tuli mpozi baganda banga bakolera ku Maples lisangibwa wali ku Sekabaka Road. So Maples osobola okugenda akafo kalungi nnyo kasenekerevu kasiriikirivu wabawo abayimbi wabawo ba comedians pool table gyeziri DSTV bayina restaurant bayina guest house osobola okuba nga obalaba awo ku Maples. Mugisha Nandi Tours and Travel batwala abantu Bungereza, Canada, America mu bazungu gwe mulimu gwabwe ekyenjawulo Mugisha Nandi Tours and Travel kibakola bw'oba bawadde ssente zaabwe bagamba nti kati tutwalya millions 10 bw'obawo obukadde 5 ssente zisigaddeko ogenda ziba wange oli ku mulimu Canada oba mu America oba UK oba Germany oba Australia ng'okola bw'omala okukola omwezi ogusooka ng'obawa ssente zaabwe ng'oggwayo ebisigadde bibalekera. So biba Mugisha Nandi Tours and Travel bagezeeko bali wali ku Kalungu Building opposite City Square era bw'otuuka awo osobola ekizime nga wakava ku Mapeera Building osobola obbasanga babayita Mugisha Nandi Tours and Travel enamba y'essimu yaabwe kweri era osobola okuba nga ogira ndi ne Honorable Bwambani Francis ali mu kututangaaza ku bintu ebitambula mu ggwanga. Tumaliriza ku nsonga eyo kyabadde obuuza oba Kyagulanyi principal aneesimbawo wakibuuzizza mu narration nakibuuza mu ngeri eddirako okwo naye nsaba kiwumbewumbe njagala kyemba mpumbawumba nakyo mu world over ate naddala ku lukalu lwa Africa abakozesa obuyinza obubi bagezezaako nnyo okufrustratinga bannabyabufuzi abaagala okuyita mu nkola ey'okwesimbawo okutwala entebe and it has been very dangerous and costly eri amawanga ga Africa.
Munnayuganda obadde okimanyi nti obulungi kwefaako katukwanjulire bannaffe aba Alola Beauty Hub nga be bakafulumu kuddaabiriza wamma n'odda buto kyokka n'osigala ng'oli mulamu balina sabbuuni n'ebizigo ebyerusa so nga ate n'ebikuleka ku nakyo nabyo babirina. Alola Beauty Hub bakuzigula wamma n'oshanana bannabukalu mujje tubakoleko jangu ofune weed oil tulina muwoomya kazunza njuki omusajja omwenzi oba omukazi ye mwenzi jangu tukuwe supalook ng'omuntu wo ina mukaabira jangu bakukaabire musajja takuwa jangu bakuwe tulina muweebwa. Alola Beauty Hub bw'obeesiga wamma ebizibu by'omu maka obiira obigonjodde mu abaami n'abakyala abaagala okusala omugejjo mwe tubakolako nga tukozesa amajaani gaffe agatalina wadde obulabe omuwala ayagala okukola figa sako n'okwongera kabina wamma jangu ku Alola Beauty Hub we wali ekiddukiro kyo nti tusangibwa ku Ntebe Road opposite Freedom City ate teweerabira tukola ne delivery kola order yo package yo tugikuleetera awo tumanye ebisingawo tukubire noti 744271 jangu ku Alola Beauty Hub olabikenga malayika abaliddawo bali kutenda okutwala obukulembeze nti kibadde bakikola abali mu buyinza naddala abawamba obuyinza singa obunja bazibawamba obuyinza badde bakikozesa nga bagezaako okufrustrating omuntu yenna ajja ng'ayagala okubajjako obuyinza oba bajja mu buyinza ng'ayita mu kalulu era nga bakiteeka mu mitwe gy'abantu nti akalulu kanafu nnyo tekasobola kujja dictator mu ntebe era nga mu biseera by'akalulu bateekawo nnyo embeera eyo gamba nti batiisetiise bakole buli kimu kyonna byebivuddemu nabona abasibe bano ab'ebyobufuzi eyo embeera bwetu naye gye kimalidde yonna kibadde nga kyabulabe kuba kibadde kyonoonanga amawanga ago ge bakulembera ne batuuka okuva mu ntebe ng'eggwanga liri awo nga buli omu takyali yegomba nga lyetaagana buyambi okuddawa waggulu nga te bali abagezezaako okukolawo enteeka ya okulonda obukulembeze ne bukyukira mu kulonda nga n'oyo yennyini yabuwamba nga naye oluusi akyali mulamu wabaddewo embeera eyo eyeyagaza naye bw'ojja n'obuuza omukulembeze nga Kyagulanyi eyakiraba nagaa nina kuyita mu kalulu otwala entebe nti aneesimbawo oba teyeesimbewo oba oyagala kugwa mu katego k'abali abagezaako frustrating abantu obalemesa okulonda era nze nvumirira nnyo bannabyabufuzi abazze nga batugamba nti akalulu obululu tekasobola kujja munakyemalira mu ntebe bazaayo nnyo emabega demokrasi abadde agezaako zimbibwa wadde nga waliwo amunyiga aleme kulabika akalulu kakyasobola okujja mwali Museveni mu ntebe lwaki oyogera ku ye nga ye yogera ku bakulembeze bonna mu Afrika ebyobufuzi ebirimu emundu gye bitandikidde nti ensi ezo abalembeddeko ne bakakozesa basobodde okutuuka ku ekyo era ensi ezisinga obungi ezitandise kati okukyuka Senegal wagirabye nalabye Senegal era nayo yali ebaddeko mu kaseera akazibu ennyo Amazon n'awaayo bulungi Ivory Coast yali ebaddeko mu kintu ekifaananako bwekito Liberia bali baddeko mu ntale ezitakola ki ezitagwa paka abalemerako lwe balemerako omukulu omu wa mupiira ze ndi nnyombi omupiira mitegeera ne yeesimbawo ne batuuka n'omuga tageza bagezaako omuvuluga mu ngeri emu oba endala naye finally bwe yalemerako bali bamwesibyeko n'ebitabo tabirina alabiki byonna byonna nga bataddewo ekibeera kingi n'addayo n'asoma n'okusoma bwe yakomawo ne yawangula akalulu bantu bali bamanya ajja kulemerako nnyo ateekewo abbe n'akalulu omusajja we Liberia George Weah bwe baamukuba akalulu yakwata entebe n'agikwasa eyamukubya akaki akalulu ensi yonna nzikakkamu mu Liberia nsanyufu bwaba waalidde enguzi bamugamba gwe tweno na ggwanga lyaffe sasula ssente z'enguzi kugamba akalulu nga muvudde mu ntalo ensi etandise okutereera etambula South Africa ekigifudde ensi etambula baava mu ntalo ez'ekisiru nga baddugavu beerwanako ku bazungu olwava mu mutendera gwa Mandela bwe bati Mandela n'ata entebe abazzeeko bonna oba babadde bali banguzi oba babadde nga n'essuubi ly'ekyusa obukulembeze era South Africa etambula kyobula nti yo osanga ne speaker gwe bakutte nti yalidde enguzi ne bamuteeka ne mu kkomera ng'eno ensi esigale tegugumuse egenda mu ki gwe genda yo okutambula yo olabe Cape Town yeeyagaza Pretoria yeeyagaza Johannesburg yeeyagaza ng'ebibuga bya nga naye buwandibadde nti Kampala kiri okke Entebbe kiri okke Mbale kiri okke Jinja kiri okke Mbarara kiri okke nga bibuga nga bitambula ne wano tukutte ensi tugikutte tunyezeza mu ngalo omuntu agirina awo agikutte etambulira ku maseye kubasalira kawunga principle bw'oba oyagala ensi etereere tolina mu discouraginga nagambu tadda ne yeesimbawo alina kulemerako ne yeesimbawo onfuna bulungi nnyo ave mu byogamba nti
bwe mba mulime kubanga abamuvuddemu by the way kuba kati gwe omuga nti weesimba obanga avudde mu Bannayuganda esubira Abannayuganda oba olisi liri mu Kyagulanyi nkugambye kati ssaawa zino mweriri baliteeka mu Besigye emyaka 50 aga nibagamba butuufu kiganya ate mwalingamu statements ezaamukolanga obubi mukwano gwange oyo base bwe yagambanga nti akalulu kuno tekajja kusobola ate ng'agenda kwesimbawo then oba discouraging abantu abamu nti ebyakalulu obululu tebijja kusoboka ng'olio ng'alinga balaga nti waliwo enkola gy'agenda okukozesa wakyajjanga bwe kityo simanyi gye kyavanga naye statement ezimu yazikolanga abantu abamu nga bagamba ate yatugambye ayinza n'obutadda okitegera bulungi nnyo kugana ekinafuya abamu ku bantu abandi muwadde amaanyi kati ssaawa zino era nakati akyakyogera niro yatambuddemu yabaga nti temundowoleza mu byakwesimbawo kati oba togenda kwesimbawo ate nga akalulu eva yonna n'obutabanguko gye buvudde nga buvudde mu kalulu gye bimalidde ng'ensi ekoze eki ekyuse so gwe tomalaamu muntu maanyi omuwana omugaa nti essuubi weeriri era enkyukakyuka zonna zibadde mu mawanga gonna livudde mu ssuubi lya kalulu abantu ne bagaa tusazeewo ku luno tukuume bookisi zaffe leero baleme kubba kalulu kaffe bonna ne bassa kimu era okukakala ne bawangula Kyagulanyi abantu nga bayimiridde mu mugongo ne bagaa tufiira ku bookisi zaffe wa ensi eno mu mwaka ogwo ogiraba nga yakyuse dda nga nabali abadde balemereko bagaa nedda omulenzi agende maaso n'ekintu kye naye buli lwe munaamulekerera ne mugaa nti agende ku bookisi yeesitulire bookisi ye bw'omu bw'ati mujja kuba mwetunze abasuubuzi nabalabye kye baakoze kino kyakulaze nti omuntu asobola okwerwanako kati genda olonde okuuma akaluluko ojja kuba weenunudde ya njagala beebaza ntera nnyo kyogera mwagale nnyo eggwanga lyammwe ne bwoba oli Bulaaya bw'ogumala okuggwamu gwe Big Bro nkubuulira bakuteeka mu bibookisi awo oba mu bisawosawo ne bakuzzaawa kati byonna bikole ng'oli eyo saaliisa gwereka kufa ku banno abali eno na biki byonna okimanyi nti ne bwe buli baddi bajja kukuzzanga oba badde olina okukola ki era ne bw'onafuwa ennyo baga omusajja anafuye bino takyabisobola kubeera mu mpewo naki tumuzeewa olwekyo yagala nnyo ensi yo tokkiriza muntu gitabangula ng'olaba ofuna bulungi girwanirire osobole okujja ogyeyagalire mu myaka gye egy'obukadde oba abazzukulu bo bagyeyagalire naye nga nti ffe twalwana ne tukyusa obukulembeze ensi ne tugyeyagaliramu oba abazzukulu baffe ne bagyeyagalire mu bajjajjaffe singa tebaalwana omuzungu yandibadde yatumalawo dda wano kuba ye yasooka okwagala otwala ensi eno na buli kimu ng'akyagala naye baayiwawo omubiri ne babakola buli kintu kyonna kyonna ffe okusobola okuba nti gwe olina kapoloti moosula gwe ku ssaawa ero naawe ndaba nti osobola opangisa kapoloti ku Munnayuganda munno naye kizibu nnyo okupangisa ku muzungu ng'omuzungu yalina ekizimbe wano nkubuulira ne Kampala wenyini nyini okupangisa ku kizimbe ky'omuzungu nalwo olutalo obusente mwakusa so tulwane nnyo tube nga ensi yaffe ddala ddala baleme gituwambako gitwala ebe ng'ey'omuntu omulala bwe bubaka bwe ntera okuwa Bannayuganda era bwensembyayo akomatakomera mpeera zeeka yesobola Ssaabasajja Kabaka wa Buganda